Omugole nabule gulesi miaka yuri mweta ando bamwokede mnyumba na dosi mdwali ile mulango ngabiwola taka. Kuba yayide ebigere byonna byajja kapeti we yasitukira ku kapeti yenna ebigere omubiri yaguleka ku kapeti. Kigaiwa onakoleguru yavudde ku mulimo. Nagezaako kugula ennyumba era wano muliro. Ogutategerese ku kuvudde ngutundu muka. Negumocha. Vudde ku mulimo nagula ennyumba. Omuliro ne gubaluka ne gujula ennyumba yonna. Ye mukama mwebaza kubanga yasobodde okufuna amagezi agamufulumizza. Badde nsaba nyambibwe mu kumujjanjaba kuba nabo buzibu bunene. Wano omuzira kiseera mujja onamutwala mu ddwaliro okujjanjabibwa. Pastor Joseph Nyanzingo ne bagamba nti yabadde mu kubuulira enjiri. Mu kkanisa olunafuna essimu ne bamugamba nti mukazi we ajjiridde mu nnyumba n'addusibwa malwaliro ag'enjawulo. Mba nkyali ku kkanisa ne bankubira essimu omuzira kisanga mukyala we aweddewo n'ennyumba yammwe eweddewo. Na yeduka otusange kudwaliro libaita Triam. Twatuka kupitia mwana tusindike Mengo. Mengo ne batusindike Lubaga. Lubaga ne tumalizanga tumaliriza Mulago. Ne mukyala wange mu bulumi obungi nga mwami wange tewali kyala bino by'emirimu ate ekyovu kisomu binti bankuziza. Kulwa mukaga ofiisi nga njitudde muleero gye bantadde muleero. Nyina omugole nga tumusanze mu ddwaliro Mulago. Munaku etagambika ategeeza omwana yafumbirwa. Kyokka nga lyamugambyeko nti bamukuziza ku mulimo. Wabula nga bane tebasanyuse. Ne muddamu ne mugamba Grace. Tebasobola kunkuza n'engaana. Nanziramu n'angamba nedda anti buli muntu yenna kyasabirira kukuzibwa. Nga nze mpulira nkitidde. Ate ow'oluganda agamba nti kubaane lyanebanga liva ku mulimu. Because yakingamba nga tuli brother wange n'angamba bino bimulaba bivudde ku mulimu. And again ekiddamu nga tuli mu ambulance tumutwale Mulago. N'angamba olaba awo nabona abazze. Nga ngamba nze yennyini ngayogera. Tebazze kuba nti kulaba ndwadde wabula bazze kusunga. Nabula abadde akulira ku popo mu ndeeba era nga wano waliwo omusajja atunyinyidde ebizibu ku mulimu ebiyinza okubanga ebyavuddeko obuzibu. Yabadde mu control bakamuuza ku reception. Tutuuse ku makaga wagasangibwa wamali wakiso ng'ennyumba yonna yayidde era nga tebalina ke baasigaza. Abantu baŋŋamba ng'alabika gaasa alabika gaasa yayokeza mukyala wo. Naye si gasi silinda tusanze eri intact yasfuuka erike ne mu kifo mu eri nga tewali wadde akaliro. Waliwo omuntu omubi eyazze n'ateeka amafuta okuyita mu ddinisa ly'ekisenge ky'abagenyi ne yeetolooza ennyumba amafuta kwe kwavudde omuliro ogwo. Naye si gasi ng'abwe batugambye ab'oku mulimu bwe babadde baweereza information eyabaddewo. Kodisa wagambibwa okuba nti omuliro gwatandikidde wasangiddwawo ekibiriiti bwa abatuuze b'ennyamidde olw'ekikolwa kye baatuusiza ku munnaabwe ne basaba poliisi enoonyereze ku kyavuddeko okumwokya. Ate n'obuulire bajja poliisi egamba egenda kukola okunoonyereza naye siwulirangayo ate nga bakomyera ku mpewo oba ku TV nti okunoonyereza kwe twagenze okukola kino kye kyabaddewo. Tubadde tusaba gavumenti eyambe enoonyereze tukwate omuntu ono omutemu eyatuusizza abafumbo bano ab'omwezi ogumu ku kikanga bwe kifaanana bulijjo. Nabuli akamalo gatibwa ne Banyanze mu bufumbo obutukuvu nga biri mu mukaaga omwezi ogwokusatu omwaka guno. Peace Navuga ne batuusa abo bakisakidde guli ino ku Lwabukedde TV.